oluvannyuma lwa pressure okweyongera ku gavumenti ya Tibuhaburwa Museveni olw'ekiwamba bantu ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda ekya drones ate mwattu bavuddeyo ne babyegaana tetumanyi ani awamba bannayuganda. Kupregion Media tuba tuyingiddewo okubanga ate mwattu tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba osooka no subscribinga oba tonaba n'onyigana akade ate woba omaze video nayo n'ogilikinga okusobola okubanga tosubwa gulire byonna. Era nga bwe nagamba nti saawa zino naddala abaana abagenda saidi za wali mu UAE babagambye mulina okubaamu n'akasente, mulina okubaamu ne million zitaano zizo nga gwe milioni tano mwe mitwalo nga asatu ate oyina okuba ne gondi ne certificate of good conduct okusobola okukkiriza saidi za wali mu UAE mwe byeyibuga omuli Dubai nezi Abu Dhabi. So ago ge mawulire just update jemba denjalo okujjukizaamu. Naye nga ensonga za Tibuhaburwa zikutte wansi ne waggulu ne drone ze oluvannyuma ate olwa pressure okweyongera ku government olw'ekiwamba bantu bangi bawambiddwa munaku ntono nnyo emabega abantu abasoba mu asatu. Naye nga buli omu yeebuuza ani awamba abantu bano answers teri aziyina okutuukirirako omukulu amanyiddwa nga Otafire minister Otafire oyo ne bambuuza ebibuzo annyonnyole ate ki ekigenda maaso. Mukulu ono yavuddeyo n'agamba nti nange simanyi ani awamba bantu, n'agamba nga hizo allegations oba ebyo ebiteeberezebwa mbiraba mu media kyovola banavuddeyo n'empandikira Inspector General of Police anyinyonyole lwaki ebintu ebyo bigenda maaso. Ye mukulu Otafire yagambye ebintu bino abiraba mu mawulire agaddeire monitor naye tamanyi kiddala ekigenda maaso naddala ku nsonga ey'okuwamba abantu. So abantu bangi bawambiddwa naye ng'ate yavuddeyo n'agamba nti operations are lawfully sanctioned. Oshisegere avude na gamba nti na ye zino operations olusi zibambu sanctioned mateka. Oshisegere na gamba, however if the security operations are lawful I don't have any problem. Oshisegere na gamba nti waba wambaba ntu mateka taina buzibu nenga wechiba techiri mateka then wali uo buzibu. Nenga bino fetuwa bimanyira amanyo biogera nenga bamanyi chi echiba chigenda maso mugwanga. Na yenga so embeera bwetyo bwechali bano batandise okubyegana ebigambi bw'okubanti bawambye oba baina drone zaabwe eziwamba abantu mu ggwanga lino erya Uganda. Kintu kyo kikutte wansi ne waggulu olw'ensonga nti ne munnamawulire nakwadde da story omukyalo oyo Remy Bahati ali mu ggwanga erya USA ate bamuwambidde famire ye oluvannyuma ate olw'abasajja okujja ne bagamba mbu wano waliwo emmundu ebintu kale weebityo bye bagezaako okupatiika ku bantu olwo ne bakusiba nga mwattu ne kye bakusibidde tokimanyi. Kale Kupregen Media, likinga, commentinga, edo subscribinga.